kana akatengo ate kasuse kayitiridde. Wenzijidde wano ng'ebbaluwa emaze okufulumizibwa okuva mu Makerere University nga bawanduukulula mu National Unity Platform eyabadde aweereddwa kadi okuvuganya ku bwa Gerudi President obwa Makerere University omwaka 2023-2024 nga ye muganda waffe comrade munaffe namo comrade munaffe abadde yesimbyewo era eyafunye kadi omukyala Nattabi Margaret wa Margaret ono ng'ensonga gye bawadde nti ayina ekibiina ekyamuwadde kadi era ayina ekibiina kyawagira ng'ate mbu e Makerere baagobye ebibiina by'ebufuzi baagala omuntu eyeesimbyewo nga talina kibiina era talina kibiina kyawagira ne mbuuza nti oyo mu nsi gy'ali si ffe twaleeta ebyobufuzi bino eby'ebibiina byaleetebwa bazungu era wabeera okuvuganya walina okubaawo ekibiina A n'ekibiina B kati ne Makerere bagamba tewali kubaawo kibiina ndowooza baagalayo bwakabaka. Wulira ono olumu jem ne bagamba mulimu n'omulala eyasigaddemu kuba kano kabadde kakoleddwa nga kabadi ekibiina kya National Unity Platform nti bayinza okugyamu Nattabi Margaret ne bwe bamugyamu tuba tusigazzaamu Namwoza Sulaimani. Namwoza Sulaimani ne bamusimbawo nga independent era teyeetaba mu bino bya kamyufu ka Nup baakikola bakigenderedde. Wabula naye olwokitegedde nti ayina akakwate ne National Unity Platform naye ne bamuwanduukulula. But nabanga bakandidenti bonna abadde beesimbyewo ku lwa National Unity Platform e Makerere University bawanduukuluddwa. Oyo ne mulekwamu NRM ne FDC bo tabawanduukuludde. Kirabika NRM si kibiina kya byabufuzi ne FDC si kibiina kya byabufuzi. Na ekibiina ky'ebyobufuzi kyokka ekiri mu Uganda ye National Unity Platform kubanga bagambye baagoba ebibiina by'obufuzi mu university naye ato eyeesimbawo nga wa NRM bamuleseemu neyeesimbawo nga wa FDC bamuleseemu bo bavuganye babiri naye owa National Unity Platform ajiddwamu kubanga kyo kibiina kya byabufuzi katemba ali Makerere ne Uganda bana abasajja ndoza bagwako ne mutoyi oba banywa kyayiki oba balya mmereki ebya Uganda bikusobera. Kinono tebakikoze leero wala bamaze ebbanga ddene badde balwana muganda wa Ffono Nattabi Margaret kuvanga tannaba kwesimbawo nga bafuba nnyo okulaba nti wa National Platform teyeetaba mu kalulu kano wabula wonna n'ayitamu najja n'ayesimbawo n'akkirizibwa okwesimbawo kati entabwe kwe yavudde era kwe basinzidde okulaba nga bamuwanduukulula bamugobere ddala ddala agendere ddala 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 nga tebaddamu kumulabirako ddala ddala ddala. Abantu b'e Makerere, abantu b'e Uganda, kale muli bakozi ba bikolobero, kale muli bantu babi nnyo. Bagambye wabaddewo ekimeeza eky'okubaganya ebirowoozo ku ngeri buli omu gy'agenda okukolamu okulaba nga Makerere ajiza ku luguudo. Ekimeeza kino Nattabi mwe yetotoleddeko buli kimu buli kimu buli kimu. Abaana ne batamuka ne baagala Nattabi ne bagamba kamaama kamangalita kaffe akaana akasendeekerevu akaana akalungi akasendeekerevu akaana kawunyojiwoowo akaana akalungi matobuta buli omu ng'awaana buwaanyi National Platform People Power Our Power nga bwe kwogera buli omu agamba National Platform People Power Our Power abasajja b'e Makerere awali ekisungu nga kibatta ne kibali nnyo obwongo ennugu n'ebatta ne bagamba ono amaze okuwangula lwaki tuswala bwe tuti tumaze emyaka mingi okuva National Platform lwe yajja e Makerere tewali kibiina kyandi kizzeemu kuwangulayo. National Platform ezze wangula year after year year after year naye ne badde batwala ne bagamba afazali tumujjemu wafaitemu independent era bakikoze aba NUP bonna baba jemu balesemu NRM ne FDC miningi bagenda kwelonda kugwe baagala kati munawo benkya bakyakyanke bakube enguliko beyagale nti oye NRM oye FDC oye tuwangudde oye bino biswaza n'okuswaza
bwulira ensi wetyo ngerimu obutali bwenkanya bwebutyo osoberwa era webuuza ddala eno ye Uganda bajjajja ne bajjajjange gye baalwanirira okubeera ensi ennungi okubeera ensi eyeyagaza ensi eyeesiimisa oba kino ki Uganda kirala ekireeteddwa bana basajja ensi yaffe bagifudde ekyenyinyalwa ensi yaffe bagifudde ekyebikilo ensi yaffe bagifudde ekivumo buli gy'ogenda wali waakugamba nti olinga Uganda omanya akuvumya ekivumo kinene byebyo ebigudde ku kandidenti wa National Unity Platform Nattabi Margaret wamu ne muganda waffe bwe twabadde tutaddeyo magezi mulabada basitaile asobola okuyita nga tuyisaawo omuntu Sulaiman Namwoza naye bamuganye omulama gwa kulemesha National Unity Platform mbubaagala bagirage nti yaggwaamu amaanyi ya feeba ne buli lwewangula buli mwaka nge wangula emakerere kiba kitegeeza y'amaanyi era kiba kiwa ekifaananyi nti nno y'amaanyi kati balina mbu okugizibika bagizibikire wabere nga tewali kifuna kimu kiwangulwa National Unity Platform balage ensimbu eno temuli mpale ndabada era kino kye bali mu kukola singa tulemu okujjako Museveni olwaleero luno n'atuvuga paka 2026 nga tannafa ne yeesimbawo 2026 ne mulaba nga tugenze mu kampeni 2026 nga situjjeeko Museveni nga tebinnatuukawo amazima baka ba paalamenti n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo be mulina abayita mu luli aba National Unity Platform kuno bayinza okubakoota kwabo be tulina leero kuba bagenda ati kikola nga kigenderere buli ewayitamu wa National Unity Platform balina kulangirira wa NRM oba wa kibiina kirala awo mugende mu kkooti mumale emyaka etaano nga muwoza nga naye temugenzeyo mu paalamenti bwe bigenda okuba gwe lindo n'ompulirira kati tulina kikola leero tulemese ebyo ebiyinza otulemezaako nakyemalira omugoggeru sokufuna Uganda eyeyagaza tukuwuliddwa wamu naawe munaffe Nattabi Margaret n'ebino bijja kugwa eno Uganda yaffe tuyinja okugiza mu mikono gyaffe one day one time kigenda kuba